bw'atyo yavuganya ku ntebe y'owa pulezidenti kano Dr. Kizza Besigye bw'alabise ng'ali ne bamusaayi muto abakuŋŋaanidde mu maka ge ku kabaga ke yabateekeddeteekedde okubasibula okudda masomero. Amasomero agamugaddamu nti okusomesa songa amalala gatandika nga mukaaga omwezi ogujja. Besigye aliko t-shirt z'akoledde abaana bano nga ziwandikiddwako ebigambo nti ono ye pulezidenti wange. Waliwo n'obubaka Besigye bw'awadde bamusaayi muto bano ng'agamba mwe balina okuyita okuzimba eggwanga etebenkevu. Nnamba y'abantu abali wansi w'emyaka 15 basinga ku bantu 5 ku buli 10, n'olwekyo tuli ggwanga ly'abaana. Kitukakatako ffe abakuze okubabeeramu n'okubalaga ekkubo etuufu ery'okuzimbamu eggwanga ffenna lye twandyagadde okubeeramu. Nga bwe bagamba nti emiti emito gye giggumiza ekibira, Besigye agamba nti gino gy'emiti emito egigenda okuzimba eggwanga erimu amazima n'obwenkanya. Ery'okwagalana, ery'okulwanirira buli omu kubeera mu mbeera ennungi era okubeera mu mirembe ffenna. Besigye akubiriza abaana okwagala eggwanga lyabwe ssaako n'okuyamba abo abatalina. Kubanga enkolagana yaffe buli omu ku munne bya bufuzi, ngeri gye tuwangaala ffenna awamu by'ebyobufuzi, n'olwekyo kikulu nnyo tutatwala byabufuzi ng'ekintu ekibi kye tusaanidde kwewala. Ebyobufuzi eby'ebibiina ebigabanyamu abantu ebyo byetaaga abakuze. Jingo Francis, NTV, ku ssaawa emu.